Modoli lole double kiwa elisangi wempiji jetisanza Mildred Musimire awemi akabi ni mwesatu omizi msomeo ya St. Mark SSA Kamengo ngapocha nechiwundu. Ono Muganzi we Paul Bataringaya ye ya muambali dena mtema kwa Omukono. Sawa satu za ichiro na ulide nduru mubane iba. Endo kutuka au ngabanga amanti omuchara bamutemyeeko Omukono. Nemba buuza omuzigo gwe guluwa n'entunula mu muzigo ng'Omukono guli awo ng'omukyala addusiddwako mu ddwaliro erimu eryeggoli okufuna obuyambi. Okusinziira ku Musimire yali adduka ewaabwe eyibanda n'atandika okubeera ne Muganzi we era ne bazaala n'omwana. N'afunyisa olubuto omwana n'embeerawo n'emuzaala naye ng'abeewaka tebamanyi. Kyokka oluvannyuma Musimire yayagadde okudda mu ssomero ebyobufumba bireke era kye yakola. Okumutema Bataringa yamusanze waka nga yebase. Ye natuka nga atema kutemi nga tamani vya ya wada atema nga manyi ya antemiye kwezi. Mudu aliro, era tusanze yo Shakira Nabagereka, kansala wabalikobule Mugombolola ye Kamengo, na muzamu amanyi Entiisa enkomerero. Tori mulema nyo, segera wali wabasinga, ate Katonda agenda kugulira Wenzi jinga akoze sobuchi, wabule mugo, inza nofuna nezi basale nugena ne musi zebweru. Nomba ko mchalo wampiji Teddy Namboze asubiza kwatizako omwana ono okulaba ngaafuna obwenkanya n'okuyambibwa okutambuza obulamu. Tugenda kumunoonya ate nga betujjanjaba omuwala bwe tunoonya omwana mulimu munene naye nga tereza wampiji nja kufa okulaba butabe ngenda okutereza embeera eno ate n'abalala bayigire ku kapa eno butya bwe tuyinza okutambula n'okubeera nga tuli balamu ate nga twerinda. Akulira Poliisi MPG Jessica Nawe atubulidde nti Bataringa yakyalira ku nsiko era bamunoonya avunaanibwe. Ono akubiriza abantu obutemalira nsonga nga basowaganye beyambise Poliisi. Mulemu okutwalira amateeka mu ngalo. Bw'oba ofunyeemu obutakkaanya ne munno, reportinga ku police station oba ab'obuyinza bwonna chairman LC1 balabe nti bayingira mu nsonga zammwe. Mu kiseera kino Musimire atwaliddwa mu ddwaliro eddala eddene afuna obujjanjabi obusingawo.